Okumala akaseera ng'amaze okuyisibwa mu ngeri erinnyirira eddembe lye, Patrick Sande, omutuuze w'e Kasangati Sonde, yasigala ali mu mbeera mbi nga n'ekikulu mu byonna yali afuuyisa musaayi. Wabula yali akyabuliddwa munnamateeka eyali ayinza okumusuulira omwoyo nga nakyeyombekedde akufumbira embaala okumuyamba awaabira abaamutuusa ku kino okutuusa lwe yasisinkana Ladislaus Rwakafuzi eyasalawo okumuwolereza awatali kusasula yadde ennusu. Munnamateeka ono leero atuukiriza obweyamo obwo obusooka bw'atutteyo omusango gw'okutulugunya mu kkooti enkulu ng'awaabira gavumenti gy'agamba nti abaserikale beekozesa badda ku munnayuganda aggyibwako n'omusolo ogubawo omusaala ne bamukubanga eky'okutta era ne bamutuusaako n'obulabe. Twaguwaaba mu civil division eya high court era ne baguwa omulamuzi Stephen Musota. Mu kusooka Rwakafuzi yali ayagala onaasinge kuwaabira adumira poliisi erudda eno ssaako n'abaserikale abaamuyisa obubi wabula akyusizza mu mpaaba n'atwalayo gavumenti yennyini yeeba ebitebyo olw'ensonga zino. N'oba omufunye omupoliisi abapoliisi bafuna emitwalo 28 omwezi, so omuntu gw'ayagala bakuliire miliyoni 10 omuntu afuna emitwalo 28 talina kyasobola kukuliirira. Ng'oggyeko ekyokuba nti abakozi ba gavumenti be baamutulugunya, Sande agamba mu mpaaba ye nti ebisago ebyamutuusibwako naddala bwe yanyigibwa mu bifo by'ekyama biyinza okumuviirako obulemu, gamba ng'obutaddamu kulaba ku ssanyu lya kisajja. Akyali bubi nnyo era akyalumwa era atambula bubi era tannaba kutandika kwekolera. Omusango gwa Sande gwakutandika okutojjera mwezi ogw'ekkumi wabula nga Rwakafuzi yeegayiridde kkooti ennyike byayi mu nsuwa guggwe ono gavumenti emuliira asobole okufuna obujjanjabi bwe yeetaaga. Kubanga emisango gino gyetaaga okuwulirwa mangu nnyo omuntu abe ng'akyali mu mbeera esobola okujjanjabwa gavumenti bw'eba emuliyiridde abe ng'asobola okutwalibwa mu ddwaliro ettuufu. Kyokka akyalinamu okutya nti olw'emisango emingi mu kkooti n'ogwabwe gwandifuuka omusu gw'ekanyanya. N'okutuusa olwaleero Sande talina kyayinza kwekolera kyokka nga musajja ssemaka atunuuliddwa omukyala n'abaana 3 balambirira. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.